Oluvannyuma lw'abatuuze b'e Kalangala, Musuza Lyesese okutawaanyizibwa endwadde ez'enjawulo ate nga n'amalwaliro mu disitulikiti eno okugabalira ku ngalo, Obwakabaka butegese olusiisa lw'ebyobulamu olugendereddwamu okusomesa abantu ba Kabaka ku ndwadde ez'enjawulo ezifuuse nnamutta n'engeri y'okuzeewalamu. Endwadde esinze okweriisa enkuuli kuliko mukenenya, kookolo, endwadde ez'ekikaba n'endala. Aba Reproductive Health Uganda oluulidde nti abeeno baggwawo okukwatizaako Obwakabaka okutaasa abantu b'omutanda. Bano mbasomesezza ku nkola eza kizaalaggumba oba kiyite family planning methods baleme kufuna baana be bateetegekedde. Buno obuweereza oba family planning si ya muntu omu nga bwe nabagambye. Okay? How can the best family plan? Musooka na awaka, musooka ne muteesa omusajja n'omukyala oba omuvubuka ne girlfriend we. Sina buzibu tugigende kwaweza bwogigenda ku nja kukyawa nedda kati bwonkyawa nefuna olubuto ati so temusooka ne mukanyamu ebiganye ne mugenda mu ddwaliro ky'oba olaba baalema okukkiriziganyiza wano naye nga bakyogeddeko ne bagendawo ow'omusawo. Jenny Namukasa avunaanyizibwa ku nsonga z'abaana n'abakyala mu disitulikiti e Kalangala agamba nti obuzibu bwasinze okusanga be baana abawala abafuna embuto nga tebanneetuuka ssaako abatuuze abatayagala kwekebeza ndwadde nga bukyali. The issue of teenage pregnancy is big because of the way the place is set up. People live in camps and they sleep in smaller houses where they share rooms with the children. And you find that the children who have grown up, if they sleep in the same rooms with their parents, there is a lot of mistakes and issues of sexuality. And if the children get to know such things when they are still younger, they try. Omwami wa Kabaka amulamulira Kisiza Lyesese kweba Augustine Kasirye n'abantu bakulembera basanyukidde nnyo enteekateeka eno wabula bagamba nti obuzibu basinze okusanga bwe bulwadde bwa mukenenya obweyongedde nnyo ng'okusinziira ku bibala ebyakafulumizibwa abalwadde ba mukenenya bali ebitundu 32 ku buli 10. But we still have many children born with the virus. And we have a number of, and even if they are positive, we have numbers who are non-suppressing. Kati bano baagala enteekateeka eno ey'okubadduukirira mu byobulamu ereme kkoma wano wabula egenda eddala mu maaso abantu babeere balamu. Kalangala has a district is challenge, has a face a number of challenges, like I've told you, the long distances. We don't have public transport between islands. So mothers can't move from one island to Gandisik for what? For family planning methods. Encourage other IPs, our partners also, to bring such services to us. Because several times since we have health center for their services that are not being offered at our health facilities. Baagala bafune amalwaliro agawerako abatuuze bawone okutindiga engendo nga banoonya okufuna obujjanjabi. Abatuuze ku kyalo Busoke mu ggombolola y'Empuge mu disitulikiti y'e Mukono batabukidde omugagga Charles Lwanga nnyini ttaka lwa kwagala kubasenda nga tabaliiridde. Gye biggweeredde ng'omugagga ono n'omupunta bamulemesezza okusenda ekkubo mu bibanja byabwe wadde ng'agezezzaako okubasuubiza okubaliirira wabula beeremye. We tutuukidde ku kifo kino omusave ya omugagga ono ategeera ekiseke eryakyazze ng'apunta ekifo awagenda okuyita oluguudo luno era